bwe yali akwatwa mu nkaayana z'ettaka ennaku wadde nga 16 omwezi ogwa November 2021 Sobbi yategeeza nti emyaka egy'okuswala ku bikolwa bye gyaggwako dda. Sobbi wa tusibu kitubuulire yali aweereddwa omulimu ogw'okusimba ebikondo ku ttaka erikaayanirwa. Ogwo si gwe mulimu gwokka gwe yakola ng'okuva olwakoze emirala mingi. Aladisi ono mupya mu kifo kino teyatutte budde kusooka kunoonyereza ebintu by'ettaka biwanvu. Yaliko ku ttaka ery'omukiti ekasangati nga lino liri mu kitundu ky'ekimu ne gye yalemese yali RDC ya Sini Ndide okutuuka ku kyalo kiti abaayo bamulojja olw'ebyo bye yabakola. Baddira ne bajja eno ku kibanja gye tulimira. Kwaliko abantu bangi abaali balunda, kuliko CDM we baali balundira kokko naye nga tebaali abo bafamile yaffe. Naye kati batandika okutukwata, batandise okutukuba. Bakwata kumpi kyalo kyonna kyonna. Famire yaloza ku bukambwe bwa Sobbi etegeeza nti obadde tebasobola kubikakasa nti ddala afudde okutuusa lwe babirabye ku Agataliikonfuufu. Bwe namulabye we nti mu kifaananyi ne nkakasiza ddala nti yooyo. Kati abatuuze abaali badduka nga batya Sobbi mbagamba abadde wa ntiisa nga bava ne ku bibanja byabwe. Nga okiraba kiva eno ne kituuka awo ne kikkirira mpaka wansi mu kisenyi kirimu eka 17. Niyo omusajja okuva we yateekako Basobbi kyonna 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 bakyeddiza ne wansi wali eri kuliko n'amayumba amalage bakola ki ago baagazimba nga bamaze kunsiba mu kkomera. Bagambye nti bwe Bukedde basanze n'abavubuka Sobbi be yaleeta okukuuma ettaka nga baavuddewo ne basanyuka. Ng'ataddeko abavubuka babavubuka babaddeko naye baawulidde nti yafudde ne bakola ki ne bavaako okubayira mbadde nsuubira okubeera nga ngenda nakubasangako. Joseph Mutyaba ne banne okuli mulimi Arafat kati omugenzi ne gita Beni ne bunya Beni bakwatibwa ne basiibwa ku poliisi ekasangati ku biragiro bya Sobbi. Agamye nti engeri Sobbi gye yasambasambamu munnabwe mulimi yafiira mu kkomera. Olunaku lwe twali tulina n'okudda mu kkooti lwe yafa bamuggya mu kkomera era kyekakasa nti kuliko n'abasibe bwe twali nabo era bakikakasa baatusiba okutuggya mu mukomero mu mwetwali bamutwala nga amaze okufa. Mutyaba agamba nti abavubuka babadde bakuuma ettaka eriweza yiika 17 babadde bateekawo n'enkambi naye kati alina essuubi nti waakuliddako. Mulidde nga mu mutima ekyamazima ntowolokoseemukko. Jjajja wa Suzana Nassu na maama wa Joseph gwe tusanze ku ndiri olw'okukubibwa puleesa bwe yalaba Sobbi ng'atulugunya abaana baatubuulidde ebyaliwo. Agamba Sobbi yajja ssaawa 12 n'amutegeeza nti ku makya balina okuva ku ttaka lino we babeera baagala obulamu era ku makya baagenda okukeera nga Sobbi aleese basajja be. Batusindise tutwale ekibanja. Ani ajja? Sobbi. Tisa kati mu mbeera y'okututwala ne maama wange okuva olwo yafuna ekirwadde. Olwaleero yakuba ne stroke ali ku ndiri. Kasana Henry nga naye yali adduse mu makaage ategeezezza nti yali tasigaza kyakukola oluvannyuma lw'okutegeera nti Sobbi asazeeko ekyalo. Agamba Sobbi abadde wa ntiisa era n'asaba RDC we Kasangati Frank Chase okubayamba badde ku ttaka lyabwe. Singa kufuna obuyambi sobola okuddayo ku kibanja kyaffe. Mwecho gavumenti yeganye Sobbi okubeera omukozi waayo. Godfrey Kabyang Minister Omubeezi ow'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire ku Media Center mu Kampala agambye nti abakozi ba gavumenti bamanyikiddwa bulungi era babeera n'ebibakakasa nti bakozi baayo Sobbi by'atabadde nabyo. Yali muna Uganda naye njagala kubategeeza mbwenna bannayuganda ndi tiyali mukozi wa gavumenti. Buli mukozi wa gavumenti aine ebbaluwa emuweereza omulimu appointment. Ate omukozi wa gavumenti abeere na identity card yaki eya gavumenti. Njagala kubasaba mwenna abamawulire mumusabire mumuleke ebibi bikoze ki biwedde.